Kiriza Final Channel B indeno ngabuli jotu kwa updates zenja uro okuva wano mugwanga ne mitala wa mayanja. Bad Black akoze akatambi nga kanukula bali abagambye mbunno emotoka gyeyebola yagitomeza era bamuli bubi esawa yonna agenda kitalya. Akatambi ka Bad Black kakona naye kalinda erekti naye nga alumba agamba omukisa gw'enkoko teguyisa mbuzi maragala. Kankuwe akatambi ka Bad Black kano. Mwenda njagalo bagamba, ntioli nebwali kulati nebwali ni ya maziku kubo ni gakala naga zinga mwebifana nina kolachi. Omukisa gomu ntuguba mukisa. Omukisa teba guloga ato omukisa guba muzali, ebeda fate. So when someone is blessed, you can't do anything. You cannot do anything when someone is blessed. Toso wala ziba, omukisa guwa ganyati nekuitila ne mukamoli. Tulie no endorsement tutu twala tuveno tulambula kuba bossi bafa watu wabanange ebyokola binji nnyo naye nga njalo bakasa wenaona woli just time yo etanatuka tewali asobola kuloga mukisa tewali asobola kukuba kisirani eyebera ntuko bwetyo ekyo kibeera ntuko tuko mukitegede so mukisa ne bwokola otya guba mukisa. Atenno zaba sanganti nze mchala bijja bigereke. Oyo ye mukuru Bad Black ye tagwa buwomi. Bad Black noza naye abana bana atero okumulumba kuzifiruta. Bagambe Bad Black tujja kuvunana okwefuula kyotali. Simu muzungu. Muzungu naye nagambye. Ekyo kiva ku simu kikaki gyokwata. Bad Black of course. Esimu gyayinza okubanga akwata eba y'amaanyi mangi. Si ye yada Final Channel. Eba y'amaanyi mangi. Asobola okufaananira mu Konga omukyotala. Ene mukweyongerayo, waliwo akatambi akatambula ku social media, Trace. Waliwo olabye ku musezi. Naye okuza owulira omusezi. Bagamba omusezi akola ki? Omusezi ali emirambo. Waliwo omusezi ali emirambo, waliwo omusezi asera emmere, waliwo omusezi asera amayumba ge bazimba, waliwo omusezi nga ye aleta ebisirani maka. Akatambi kano akatambula kalaga omusezi CCTV kamera gwe zakute nga azina amazina gana amazina obadiza kayimba ko luyimba kigana amazina ala amazina ga abasezi genyini naye sebo nga ajide ku lweyo naye sebo era ndoza emula abantu abalina ebyeyo ebyo ebiwanvu naye simani. Na sose nengano kukiriza nengamba ne dene rabika edit. Na insebo dansi omusezi ono gwe yakubye. Gwogori yeyo kufaino chano. Nga walora vyeko omusezi alali maso kumaso. Sira banga kumusezi atenga ni musajja mukuru. Na sira banga kumusezi. Na kula nejejia. Na ina nge nauli lako na omusezi aise wao. Na samla ba nauli ya uli zimiti. Na mpewe fuwa nyo na atema. Ne omule mbeda ogwe mkula akula na weguja. Ebintu bingi bikyuka ndoza kati yesawa abana balabe ku basezi ne CCTV kamera eno yanewunyisiza teyasobodde tukwatira face ya musezi ono ngabe ebijambi yawe bakwata abuuka eyo CCTV kamera yetaaga kujja olwenso nga terina nnyo mugaso kubanga weba omusezi asobola okuzinaazina watyo nali mukwatibwa okumulabako akatambi ako katrending era ndoza okalaba akatambulako ka musezi sebo nga akona muko dance arabikona asera busezi mayumba obana bisirani byatambuza kubaba ngamba abasezi ba mirundi mingi naye oyo musezi naye trending e Uganda tegwa bintu tubadu lyaho nga abe bijambia nawo bakute ko CCTV kamera kati tutuse ne kulevo nga na abasezi basera maka gali mu CCTV kamera. That is some brave move okuberanga omuntu aze mu kitundu mwamanyi mulimu n'amasanyalaze ne security light ye yaka. Sebo n'asera ng'abuukabuuka ye azina wanchekecha kulweyo. Omusezi ngambye katambika. Kamanyi naye nanyini kamera eyo tuleetereyo ku angles endala tuyinza okulaba face y'omuntu ne tugamba waayo yabadde asera omugagga. Anyway, nga tweyongerayo nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako omu Connect Properties Uganda Limited. Bakafuru abakola mu real estate yenkulakulana y'omufirika woboli n'ettaka woboli n'ennyumba woboli n'ekyapa woboli na famu eyebera real estate kitegeeza kwatakana ne banaffe bano aba Home Connect Properties Uganda Limited
Bwayagala poloti zaabwe zonna zaabyapa ataano ku kikumi, kitegeeza buli poloti egirako ekyapa. Ate baakoze ne ka QR code kano k'oteekayo n'omanya ebisingawo okusingako da final channel byekuwa, naye era nga nkugamba ennamba z'essimu oziraba wansi. QR code weri ne namba y'essimu. Okolamu QR code okugikwata obulungi, kyusa essimu yo ebe vertical, no, ebe horizontal. Horizontal, ya, yeah. Ebere horizontal, wait, so that ekifaananyi kigejja. Pozinga, nyigako kalaiti kajje, otunuze simu yo kamera yo, ojitunuza mu QR code, akakantu kola, buli omwenza kama QR code namba, bicha, akakantu kola, akaboksi, akalimubu ango, babu yita bucho obutrezo, obuboksi. Nyiza bunyo nyolanti omuntu wa bulijjo. Akalinga zebura, obutambula tambula yo ebuti, obukubo kubo, ngotunuze simu, obelengo sobola okumanya ebisinga wo. Onako olwajjo, nupu ya chekoze Bobi Wine ya baderira, na achikuwa nengamba ya rasta, achalimu. Na Bobi Wine wachamita rasta, president ya achalimu. Omanyi, the front we yajja, Dr. Besigye na atambula mbitunde vienja ulu, newagamba people power, NUP, tebaina chewa kolaba today. Bobi Wine na ina gamba, kare kankole nationwide tour. National ID 2 eno yatandikira Mbale, Mbale ne bamugaana okwogera ku radio, yali agenda kugula office ze Mbale za NUP eyo, ne bamugaana okwogera ku radio, n'agenda erira, ye bamukubiddeyo tear gas, ne bagamba takkirizibwa kubanga, polisi yabadde ensonga bannaye, nti waliwo general, eyabadde akola embaga, kata ate abantu ba Bobi Wine ne basanga procession, bakiyita procession, polisi bakiyita kyekyo abagole okwevugira ku luguudo. Nebo chichi omanyi, biuri chembu za tuwe sakola anga kari yaka sanja, waka ita chikara yaka tiki toka anga kola kati. Buri chembu za akola. Ibi yaba gole tobi manyi. Omanyi bi yaba DJ voka. Kati mbi yaba imi ya diwa de drive. Ndo za drive yaba gole. Ne yaba li singo bimanyi. Ne yaba li singo. Yaba li singo wali ya biko mando. Checho che singo kumanya kusingo la ifundi. Yaba li singo watu liwa kawa mwe. Nga olina mukazi gomwoli kibeera kikomanda alali kibapiwa naye mbuno yasanze drive eya general omu nga akuba embaga mbu ne bamukuba tiya gasi ensonga eyo giwulidde general yabadde agenda ku mbaga ye drive ye ne sinka na procession ya Bobi Wine ne bamukuba tiya gasi olw'okuba nti obulamu bwa general bwabadde mu lusuubo oluvannyuma lw'okubeera nti agenda ku mbaga ate agudde mu b'obufuzi. Ndowooza byebyo. Makerere, mwana muwala, President General, oba Guild President, kamuyite Guild President we bamuyita, omuwala wa NUP, Nabasa, ye yabalidde NUP yaliddeyo e Makerere, ku bwa Guild President. No, kitegeeza NUP abantu bagitegedde, ddala abavubuka, kuba n'ekyambogo Guild President waayo yali wa NUP. Era nga omuwala ono bwannyonnyola bwannyonnyola nza sijja suka wano olunaku olwaleero kambawe buwi kambawe ku lugendo lw'erira mbawe ne ku mboozi yono omuwala ndowooza nnyongere nakujjukiza nti Home Connect Properties Uganda Limited be bakutuusaako amawulire gano Home Connect yakoze QR code bw'oyinza okutunuza essimu yo n'obeera ng'osobola okubeera nga omanya ebisingawo ku Home Connect Properties. Balina Centerland banka yo yenyini mwogenda n'ozuula poloti n'ogisiima banka yo n'egisasula ne wa Home Connect sente gwe n'obanga osasula banka mpola paka w'onoomalayo yo nayo nkola mpya eriko Home Connect Properties Uganda Limited. So obeera n'account mu bank balina engeri gye bayinza okwogeramu ne bank nebeera nga ekusasulira ettaka eryo gwe n'osasula banka mpola paka w'onoomalayo bakiyise Centerland. Centerland. Ndoza baso semu senti nale. Nende banki sendala zo nazi chikolako. So ya Home Connect. Ya kutusa kama uli legano. Unako uruwa jo. Mr. Wasa jansi ndikide message. Mr. Wasa jansi ndikide message. Kwa Tracy animba nyo. Yilisele visi inga ankwata offside. Nika nonyo mkuru Wasa jia. Kwa nabade nebu zanti. Chibuga cha Michigan. Wachitani. Mkuru Wasa jia. Michigan City yayo bajita Detroit. Michigan State City yayo de bajita Detroit. Ate Massachusetts City yayo je bajita Boston. Ekitegeeza omuntu yenna wa kugamba nti no.
Omundi yena kugamba nti nabeera Boston. Abale medwa wole mwa kuogera kigambo Massachusetts. Ye saza yebeera wa state. Tegeza Boston eri Massachusetts. Ah! Michigan City is Detroit. Massachusetts City is Boston. Okatege Detroit. Katwa kukubuza buziza nyo atengo mkulu wasajja. Afuba nyo kuteka mudato obengo obuli da abantu. Leo oba buli ebintu ate byobuli imba. Tekiba kirungi kyo. Bola bayataddeko ne ka message naagamba zanero tereze ekintu ekyo. Michigan, the city is Detroit. Ate Massachusetts, the city is Boston. Doza muchitegedde. Siri nyaga kunyonyi na imba nye bintu byabazungu nyabola. Ekyo nange ekyewaniramu. Nkimanyi ebintu byabazungu wadde siri nyaga kunyonyi na imba naye. Mundeke mudoza katiketi ngende. Ende njoke koke wewe yu mbakolide kumaulide gewe yu. Kufaino chano kuholi, si jasuka anu nakolwa leo. This is the final channel. Be in the know. We out.